Kiva ku ki okubeera nga weebase mu buliri n'ova mu buliri n'ogwa? Era kiva ku ki okubeera nga weebase mu buliri n'ozuukuka ng'ofuseeko ate ng'oli musajja mukulu oba muntu mukulu oba mukazi mukulu? Era kiva ku ki enjala okukulumanga ekiro? Oba oluusi weebase mu buliri enjala n'ebeera ng'ekuluma nnyo ekiro. Era kiva ku ki? Kiva ku ki? Kakati omwami ono alabika wa mmamba oba bakizito beddira ki? Bakizitunduza babeera ba mmamba oba ndowooza. Kakati omwami ono abuuzizza nti kiva ku ki omuntu okuva ku buliri n'ogwa? Omuntu okuva ku buliri n'ogwa kabonero kabi. Omuntu okuva ku buliri n'ogwa oba olina kusitukiramu ne weenoonya. Obeerako omuzimu nga si munyiivu mulwadde. Obeerako omuzimu nga gubanjirizza ebbanga ddene nga mukoowu, nga gwabakoowa, nga gwagala kutta. Okuva ku buliri n'ogwa omulwadde bw'aba nga abadde mulwadde muyi ng'ali ku kitanda n'ava ku buliri n'agwa nga mulima ekijja. Okitegedde? Omulwadde singa ente emutomera awaka n'emutomera nga mulima ekijja. Okitegedde? Omulwadde singa abeera ng'atwalibwa mu ddwaliro n'ava ku ggaali n'agwa nga mulima ekijja. Omulamu nga toyina wakuluma n'ozuukuka ng'ogudde ng'ovudde ku kitanda kabonero kabi. Omuzimu guba gukubanja naye ng'omuzimu gwagala kutta. Wabula oba okyalina omukisa ogwetereeza, omuzimu ogwo ebiseera ebisinga obungi guyinza okuba nga gukubanja lubugo okugubikka oba okugwambaza. Omuzimu ogwo ate nga teguli gwokka, omuzimu ogwo gubaako lubaale gwe ssebo empewo zikubanja okuviira ddala ku muzimu paka ku kasubi. Okitegedde? Era bw'oba ng'okyalina amalala ebyo weeriko, ebyo bibyo. Ensi ejja kukubonyaabonya, ojja kubonaabona. Omuntu okubonaabona kiva mu kumanya ky'ali ne yeesulika. Omuntu okumanya ky'oli kya bbeeyi, kyokka ate okumanya ky'oli tekitegeeza nti kibi. Abasinga obungi amanya ky'ali n'akirabanga nti oba n'alaba oba nga ki, okitegedde, n'akivaako kyokka ng'akitegedde. Omuntu okutegeera ky'oli kya bbeeyi, omuntu okutegeera ky'oli weesunako. Oliko omuzimu ogutali muzimu buzimu, wabula oliko omuzimu ogulina ebyagwo, ogwalina ebyagwo, oyina emigugu gya lubaale egy'okuttaanya. Okitegedde? Kati ekitundutundu ky'okuzuukuka ng'ogudde wansi ovudde ku kitanda kya bulabe. Gubanjiza ne gubanja mukoowu, tegusookedde ku ggwe. Wabula oba ofa n'ofa, okugwa wansi kiba kitundu kya kukusuula. Okukusuula ntegeeza nga bw'onoova mu muti n'ogwa, oba oli bw'anaakusindika n'akulendula n'ogwa, oli bw'akulendula n'ogwa oba ofudde, kiba kitegeeza nti tebimukwatako. Oba ogudde ku kiti kisongovu oba ogudde ku ffumu, ekikulu akusindise, tebimukwatako. Kati okuva ku buliri n'ogwa lwe kirijja tolidda ngulu. Ako kabonero akalabula, tetukutiisa kubanga tolina ky'ompadde. Soogerera ku ssente nti oba wansuubiza, nedda. Bino tubyogera nga tukubuulira ezzima, bw'olivaako ng'ogenda kuwangatto. Okuzuukuka ng'ogudde ng'ovudde ku kitanda ng'ogudde kibonero kya bukunguzi. Okitegedde? Ensonga endala, okuzuukuka ng'ofuse ku buliri naye nga mu mwaka osobola okukikolamu emirundi ng'esatu naye ng'ofuse omulundi ogutali gumu, olunaku ng'osobola okufuka emirundi ebiri. Ekyo bw'oba musajja obeerako omusambwa gwa ssenfuka, bw'oba mukazi obaako omusambwa gwa nnanfuka. Okitegedde? Kyokka bw'omala okuloota omusambwa ogutudde mu linnya eryo, suwa ddiiru Kabaka Bulamu aba akubanja, kubanga atambula n'omusambwa ogwo. Oyo kabaka aba akubanja mubikka, okitegedde? Akubanja omubikka n'ebigenderaku. Olutabaalo lubikka kabaka lutabaalo ki? Batambula naki? Bagenda naki? Era okulemberwa bukulemberwa. Kyokka olutabaalo olwo mw'obikkira Nanfuka. Nanfuka ayambala gomesi efaanagana eya Nabinene, ebaamu ebimuli ebyeru n'ebiddugavu, ekitambaala nga kyeru. Kyokka bw'oba onoobikka Nanfuka n'eppeti ogitwala n'akaleega n'ekitambi n'ekiwuzi ekyesibizibwa, eba y'amabala meeru n'amaddugavu, teyina njawulo na ya Nabinene, babatambulira mu kkowe lye limu. Kyokka bw'oba tolina ssente za gomesi, osobola okugula engoye eza tropical mita 3-3, oluddugavu n'olweru, n'ogenda n'obikka Nanfuka. Naye olutabaalo olwo lutambulirako olwa Kabaka Bulamu. Kati ky'oba omanya nti bw'oloota Ssenfuka oba Nanfuka, Kabaka Bulamu suwaddirwa kubanja. Okuloota ng'obeera ofuka ku nsiko ng'oli musajja mukulu oba mu buliri, just nga kirooto, Nanfuka aba akubanja. Okuloota okuzuukuka ku makya nga wafuse ku buliri, Nanfuka aba akubanja ng'oli muntu mukulu. Era abamu Abakiganda waze nnyo bagamba obeera wakooye nnyo emisana. Ekyo nze ngamba kya bwewussa. Okitegedde? Okuzuukuka nga wafuse ku buliri, musambwa mulamba. Era mujja kwewussa nnyo n'okwewubya nga lubaale akanya baluma, agenda mu maaso na baluma. Okitegedde? Kati era omwami ono n'abuuza nti weebase bulungi mu ngoye, mu buliri weebaseemu bw'omu, ate n'ozuukuka nga toyambadde, oliko ekitambo. Ekyo kitambo, oliko omulongo kizza kizza akubanja. Ekyo kitambo. Kyokka ekitambo ekyo si kyakukwatibwa. Oyo ye Kabaka Bulamu gwe nkugambye akubanja, yaleeta obubonero obwo, omusezi ye yeeyambula. Weebase bulungi ng'otegeera ng'oli mu ngoye, ate n'ozuukuka ng'engoye ozeggyeemu ng'oli bwereere, kyokka mu buliri nga tolina gwe weebakamu naye. Ago maanyi ga musambwa gakwambula, maanyi ga kusera. Okitegedde? Maanyi ga kusera. Kyokka okusera okwo tojja kulwanyisa kulwanyise, ojja kusamirira kusamirire kuveewo, kubanga tewazaalibwa ng'olina okusera, olina kusamirira kitambo ekyo ne kidda ku bbali. N'afuuka Kabaka Bulamu n'ava mu bwa Ssengalamidde, mu bwa Walumbe wakulooseza abafu. Era omwami ono ayongedde n'abuuza nti weebase amataalo ogaggyeeko, ate n'ozuukuka nga kwegali. Kati nja kugamba bwe nti oyo Kiwanuka super, Kiwanuka super. Kyova olaba amaanyi g'olina mayitirivu. Kitegedde? Kiwanuka yakubanja. Super Kiwanuka, weebase amataalo ogaggyeeko n'ogenda okuzuukuka nga kwegali. Oyo Kiwanuka yakubanja. Okitegedde? Okay, weewaawo. Bweza nnyo, bweza ddala. Yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.